kumpewo kolo nalinzi zenga nzekola lutaro kukuba bikonde kati nani akava kumpewo bwenti nsamba nankubira nanga kayibanda jange mengo ku CBS simaniyo sibitegera sibyisimanyi bwiri kati binavamu waliwo pastor senyonga bawana wafiona mukasa yali yampa do mutwaro kati ne kuba ku kwa mungani wa inzi osobola kuntu alako ku CBS ntiye ne muka sente mekana kanana ku mutwaro gwange nsiga zake ezi akanana nga kanji nyo kati amvuga ntwala ku CBS ibulange ntuka ibulange bankwasa be mchivi be mchivi ampitiramu njagala twagala okola ekintu ekifaanana bwe kiri wali obulidde ku CBS nti tawulirangako pulogulaamu y'okumakya nti nedda kati twagala okola ekintu ekifaanana bwe kiri bwekiri kumbe kyayogera ate kyembadde nkola kimbadde nkola eri ngampa empapula mpandiike saawandiika kati mchivi ajja agenda agamba nsamba walese feeke genda olabe empapula mwadde empapula tena yadde kyawandiise nsamba nampita n'agamba ne kayiba ate kiki bakuwadde ne mugamba empapula mumpa zimpadde era nagamba mpandiike mpandiika byaki byempandiika ate nga biri muno gwe mumbuulire wembiteeka mbiwumuzeewo nzineetambulire nagamba nateekako microphone nendi kodinga skits zaali 15 nitambula neŋŋenda nenzirayo newaitawo ebbanga negamba interview nagikoze nga tebampita ebbanga neliyitawo negamba nga tebampita kyokka eri ndi mukubonaabona tusiibawali omukwano gwange ziwa oba tufunyeyo akasene tukeewali omukazi efumbanga emmere awo tulya n'embaata emmere gyawaako embaata gyetulyako neziwa embeera awo akati nali ndi awo kumakya era nga nazze n'obusungu bwakulwana ne bankubira essimu kayibanda yanguwa mangu ku CBS neŋŋenda ku kkubo nayenga leero n'omuyayi wanziba luliro tojja kunziba kanaana bantwalirawo 1500 oli yanzija ku kanaana yakuba bukubi naye kuno namugamba nyina 10 oba tontwala ntambulewo tewali wala nnyo oba ku topu muli munaggulu naggulu eri ogenda mukibuga nga kasabuda nayemuga batontwala ku 1500 lwali lungi nyo lwali lungi kuba twavanga eri okugenda wali waahaamu awo mupaka yadde okulya ekyeggulu ngaekyeggulu kyasingi 15 nga tuva kawaala netujjayo netulya ekyeggulu kyasingi 15 netutambuza ebigero okuva okuyita mu kiwunya paka kawaala ogenda kutuukaeka ngaenjala ate ekuluma our science okutegeera kakati nga bankubira essimu bwe bankubira essimu nga ninya nga ntuuka ku CBS kati nsamba bwe yateekako amaloboozi bajjanga ne batuula ne bawuliza amaloboozi gonna naagateekako n'asembyayo eryange kati bwe yasembyayo eryange ne bamuga naye musajja gwe lwaki bulijjo otubonyaabonya oyo lwaki si bulijjo gw'oleeta leeta oyo kati nenzijja bwe najja ne tutuula ne mukiibi nambuuza sente mmeka nemugamba mujja kumbayo 5000 mbalira ku ziri abiri zembadde nfunirenga kati ka mweyongeremu 3 mukiibi nanga tetujja zikuba tugenda kuwa 13 ne top lady yebadde empa 2 mwe mumpe 13 buli wiiki buli omwezi 13 kati bwe natunulira ekizimbe nenkijjukira ekizimbe natuukawo nga nkimanyi kubanga mwalimu ofiisi zaffe ez'abaserikale yange ekyali republic house kati neŋŋamba nkomyewo mu kizimbe kino bwe natunulira ekizimbe n'obwakabaka kitiibwa kyabwo neŋŋamba kale kuba kati abiri baagasala newasigala 8 n'omunaana nesigufuna kati atiisikate kweyongeddeko 5 giri 11 kankoli nenzikiza ne nga nja kukola ne bambuuza otandika ddi ye kati bali ogenda kuddayo basiibule ne bagamba naawe ekyokiraba bali tetuyombye tebangobye era nyina ogenda okuddayo mbeebaze mugende mwe bali kunkuuma naye kati nfunye omulimu awalala
kadwe mchivi na agamba bende kono mwadda yuba nzo kutubula bukane ba mwongeza sente na hata kulachi. Ya hata kumoku. Nemuka na ngamba chichi kuzayu ntia mbade mbabanja na kubabanja bali. Mbabanja ye miezi jayenga munana. Bade bakuwa sende mmeka. Ntifade bampe mituwala asatu. Ya, kati ya miezi tugenda jisasula. Ngamba. Ya? Akaseto kamali wakujiyawa katoka sumira. Nengamba, tugenda kujisasule jemiezi joba doba anjeri. Nengamba, studio yeriwa.